Faadi yugi nyuzimbaniza kadi kano mwasibi ya mutia mani mutia. Emikoja Eddy Kenzo wali munteka teka Eddy samusuza kakasiza zambi na masao. So nga teno mufeli chako zivani abiesilize chivina na duka mugwangi ya Canada. Nenda kwa benabe na bekutu sako vajita Faadi yugi nyuzi. Mwali nyoku banga mu followinga, nyoku banga mwasa subscribinga na mnigane kade. Ivaga matispama grupu 8. Yabada fika kasimbi ya dusina gumpaka Canada. Omu kubatazi sasa zewu ajejimu ulamu wensi ono banange temu kwasa sente muntu yina supama group etabusi mbukalunji guwade bati sasa sente ze chivina adusinazo paka Canada. Omu kubatazi sasa zewu ajejimu ulamu wensi eno banange temu kwasa sente muntu yina temu kwasa sente muntu yina ba mama mbega ilide ebuli omu atelekezi bomanya anti tosobola kutelekera kuzitelekera zitie kubanga nabala balinga gwe tebasobola zikutelekera era bajja kukuba sibyangu nenga golengerawo amanyikiddwa nga kalungi yali zinesinza banne gulupu wade wajita supama bine vye chivina dozo lingi nsimbi zi ya bisiti za bani nyingi nyo ili ya badewa ine mitwaru nkaga mui tano ili ya badewa ine obu kade botano abamba ine munana abaina ine mitwaru chinana kamuchinda kamu mitwaru atano obu kade kumi obu kade kamuchinana obu kade buna mitwaru chinda ugamba yaba bie insimbi ezwira dala almost obukade bulinga mu kinana kubanga wetekeza information yitambula ila ganti obukade bulinga mu kinana kubanga abanyesi batadde bana basokirwa ko banenga babadde mu group banyo kyotekeza nti wale ne bata ne bibata post zi batata deo bya bie ko sente kalungi yoyo kalungi ali mu gwanga lya Canada bali mu kumuye gasi obagamba kalungi ja kusesemeza fe kalungi ujja kusesemeza fobo ya galobato ya galuke na kuiganga mpiso basi zao kubanga bakula chivamu timba buli wamu edaba ni Uganda basi singa abali Canada basi vizo kubanga bajia kubanga bayambako abali Uganda okufuna kalungi ya business zaba nabwe obaya zikulachi obaya inaji mwaziteka mbusiness nizigano kuziza magoba anga subido kuziteka mbusiness nizigana magoba nizigana obaya agade kuba babubi adukina zi Canada tiwari ama nyinga sente nyingi nyo banangi sente nyingi nyo sente nyingi nyo abasinga magamba sente ziba nungi ngomutu ozete kila abasinga magamba sente ziba nungi ngomutu ozete kila ni umutu kubango teke do mtu sente omwezi kangani katika wintu bie chivina umutu mani obasanza wabakuleti nze chivina chawe ogambe kateke milioni zange munana milioni munana imagine ozitade yo joyce teka toba mani jetu osanza kusanzi gulupu nga wajikuleti nze ntibakula chi ntibezi imba kalungi yoyo ya kuibana bane knockout akasimbi na duka nako millions na millions za sente ya duse nazo niba abasinga bawaga abasinga bali kuwaga waga bawaga bagamba waga waga tujja kumufuna oyo abasinga bagamba ajja kufunibwa kalungi oba yadusewa kalungi ateko okufunibwa abantu badde nsinti za bambi nyingi sinti za badde nyingi nyo ensimbi za badde nyingi nyo kalungi ya bibanne ensimbi ya bimpitirivu ate nga mbagambye si buli omuntu bamutadde wano bamupostinzeewo eri bwe batapostinzeewo ninga nabo yakoze ki nabo yababbye munange byebitisaidizeeyo kalungi bwatu bwe yabbye banne yongavude ngazi kusadize ni wa Eddy Kenzo. Eddy Kenzo nsonga za mikolo. Eddy Kenzo avude nagena kumukutupi ogwa Instagram. Nateka yonga laganti mikolo wejina ba jitusa. Jaba uli na kuzo mweze ntufu. Ajia kuwa akakasa na kuzo mweze ntufu. Manjina kuzino baga mbanti. Eddy Kenzo ni minister. Nyamutooro. Guvakaru nda kuwa minister. Nti waliwe sigena masu wakati. Ula Eddy Kenzo ya avude nagama. Tiba nange. Ete muli ndeko. Mikolo wejina tuka njia kubanze mbategeza. Muli ndeko.
ekibadde mu comment section kibadde kikabasinga baguze daggombe sijiko enako lweggulo azawi yagenze ku mukutugwe ogwa Twitter n'agamba nti banaye n'agamba nti banaye Eddy Kenzo gwe yogera bwogezi nti nkya nze gomesi egomesi zo nzirina naguze ate ndibyo n'okugulira abalala abatalina yazawi bwate bwyakoze ki bwate bwyakasa ninga Eddy Kenzo agambye nsoke mulindeko musoke mulindeko temutwala sipiidi bannange aha emikolo ginatuuka nja kubamba gambe nakuze omwezi tufu naye tukendeze ku sipiidi bantu bange Eddy Kenzo agambye tukendeze ku sipiidi mbasaba busabi sipiidi ekendere control ebere control sipiidi control yeetaagisa tangu okuji kontroliamu okujikakanyamuko ngeri gye tutambuliramu amwita Eddy samusuza ne mukyala we amanyikiddwa nga Nyamutooro subscribe atonyigene kale mbebaza mbagamba nti muli baamaanyi nnyo kubanga mujje kumira kombani updates ziba zitambulatambula mba n'amawulire agaba gatambulatambula okwetula eggwanga lyattu Uganda comment section weeri oba kabuntula mu comment section ate osigale nga ogifollowinga naye nga abasinga bo beesunze dda emikolo abayimbi abasinga ab'enjawulo beesunze dda emikolo bagamba Eddy Kenzo oli biki gwatusibye Eddy Kenzo gwatusibye ffe emikolo twetegeseddwa tulinze emikolo gyokka gwatusibye gwe wekka gwatusibye bagamba Eddy Kenzo yekka yabasibye teri mulala yekka yabasibye wabula alina kukula ki kwetera kintu ku tabuti ekizimba ku tabuti kitebuti ekizimba kitebuti ensonga zikoleki ensonga zitambule malembe ensonga zitambule kiriya ensonga zitambule malembo ensonga zitambule malembo mamita Eddy samusuza Eddy Kenzo mwode nyo kubanga mu following nyo kubanga mu subscribing ne munyiga ne kade bajita faadi yogi news updates simba naso ezeba zitambula okwetola eggwanga lyattu Uganda mwebale nnyo mwena abasubscribinga ne munyiga ne kadi naye nga tulinze emikolo yagambye bane tulindeko ku mukutu gwa Instagram agambye tulindeko bane temuntu anyo sipiidi tukitwate mpulampula step by step tubitambuze mpulampula tujja kubigusa bulungi nnyo tetulina kupakuka nnyo tutambule mpola tubikwate mpola tetupapa agambe tetupapa bamwita Eddy Kenzo Eddy samusuza eno bagita faadi yugenius amawulire gomba nago nagaba gatambulatambula gwe kikakatako kiri kimu kyokka ku subscribinga onyige hene kale mwabali mu ggwanga lya Oman kata bagamba nti muli ba bode nnyo okubanga munfollowinga ne mbagamba neka comment section we kali awo bakabuntera mu ka comment section yawo wansi awo wasigale nga ogifollowinga bali mwebali nnyo okubanga munfollowinga mbagamba nti muli bakabi nnyo n'okubanga munfollowinga faadi tvog faadi yuginews updates simba nazo each and every single day gwe kikakatako kiri kimu kyokka kunfollowinga osubscribinge onyige ne kade mwebali nnyo bannange mwebalize eddala ddala ne bagamba nti muli bakabi nnyonyonyo okubanga mugifollowinga nayekinga commentinga osubscribinge onyige ne kade bamuyita Eddy Kenzo Eddy samusuza Eddy Kenzo Eddy samusuza Eddy samusuza emikolo jimuuba nenga basinga baguze dengo ye baba singa bagamba twaguze dengo ye fe tetwagala tate tukubako surprise nga tufinda ngo ye atugule ngo ye nga bukyali ogwe tugamba nga twagula dengo ye bazali bo baguze dengo ya zawi yaguze dagomesi ye ebintu yakimaze dda alinze akulangirira kwa Eddy Kenzo.